omulamu nga tunuulidde ensonga zino. Naye twagala twebuuza ekibuuzo kimu. Ku balooya omusajja ono Gacagua baabadde nabo ab'amaanyi. Ng'era bamanyi bulungi ne consequences eziyinza okuva mu mbeera eno. Ddala kiki ekyabalobedde okugamba katukiveemu kati ne basigala mu process paka gyegenda okuggwera. Bakyalina omukisa ogw'okuyita mu nteekateeka eya mateeka oboolyawo. Baloko kyebagusa. Mu kkooti bagenda genda. Naye kyebagobe ennyo sina kuwangula musango. Naye entaputa ya kkooti oba bagusinze oba tebagusinze ejja kwongera okulambulula kukugoba omumyuka n'omukulembeze bw'oba onoobagoba. So ejja kuzimba kye bayita jurisprudence, philosophy y'amateeka. Ekyo kikulu era Kenya sigala nga mpanguzi. Naye ekirala nti mu kino Ruto ayongedde okuzimba Gacagua. Nti myaka kumi asobola okukkiriza nti ebyobufuzi mbivuddemu bwe bakuwa impeaching ne buli privilege eweebwe yali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga egenda bakumi bajja bakujjako n'ensako na buli kimu byonna ajja kubifiira. Akimanyi naye alina ssente ezimala okukola ebyo okufuna abakuumi ababi n'ekinyata alina bakuumi babi. Kinyata yali president yategeezaako nti bwe nabaga banyongera abakuumi ne bagaana ne nteekako abanga ab'obwannannyini. So oba Kinyata yali president yasalawo okwongerako abakuumi ababa ab'obwannannyini. Gacagua naye asobola okubafuna abasobola okumukuuma obulungi. Kati ebyo si bikulu gyali. Nejjukira lead council we ng'oggyeeko okubeera munnamateeka maze emyaka nkaaga nga puliida ate munnabyafuzi mugundiivu eyo paalamenti yagirimu ebisanja bisatu be baakulembera okwegugunga okwali 1990 okwakazibwako 77 okukwakaka moyo okuteeba ebibiina by'obufuzi. Kati po mwita mpuliriza gw'olaba ku TV bino abadde amuwabula mu byabufuzi na mateeka byombi. Kyekyulakyula nti singa yavaamu alinga paalamenti tenayisa kiteeso bino byonna yandibadde abiwonye. Baani abagiwonye ey'emyaka 10 ne privileges ze nyingi azisigaza yandizisigaza ne kasita yasalawo okusigalamu manya alina kye yali agobanga kikulu okusingako obwo obutonotono obusanyusa abantu. Era Professor Pierre Olumumba omukuba n'amateeka agonde mu Kenya bwe yayogera ku nsonga yagamba nti the deputy president has waded too much into the blood to the extent that going back is as tedious as moving forth. Nga ajuliza Macbeth mu muzanyo ogwo ogwa William Shakespeare, the tragedy of Macbeth. Nti Macbeth, General Macbeth, ayina we yatuuka nga ne bwayagala okwetereza ate kizibu nnyo naga kagende maaso ng'akola ebikolobero. Kati mukuleeta ekyo Pierre Olumumba yali agamba nti Gacagua kasitakkiriza ajeyerwaneko mu National Assembly katakyasobola kudda mabega ebiso byonna kabiveeyo. Era ebiso tubirabye nga bivaayo mu bujulizi bwe mu National Assembly, mu bujulizi bwe mu Senate, mu birayiro bye yakuba. Ebiso tubirabye nga bivaayo. Kati kyafunyemu kyatandifunyemu ku ntandikwa we yatandikira nga abakkiriza okuyimirira ensi balabe nga bali ku lulwe mu kibiina kya UDA nga batono. Tugenze okumaliriza nga mu Senate amasaza agasinga okuba ag'enkizo mu masekati ga Kenya mbakikuyo prop gali ata gonna gonna ababaka basingidde ekiteeso kino bali kusaidia kati. So nebo ku kalulu akasoose ku musango ogwasoose abaka tano mbasatu bawagidde 13 ne bawakanye ku 13 yabaddeko na batano abasinga okuba abakulu mu masaza atano ag'enkizo agabakikuyo okuli esaza Nyandarua, Kirinyaga, esaza ery'Enyeri Java, esaza ery'e Kiambu Kinyata Java gyewandisubidde nti tebandimuwagidde n'esaza ery'e Muranga. Esaza ery'e Kiambu lwaki ndyogeddeko mu ngeri yanjawulo? Tumanyi nti omuntu Ruto Gacagua gwasinze okuyisa obubi mu by'obufuzi ye Kinyata era baakimuteekanako mu National Assembly nti yakulembera abantu abaalumba faamu ya Kinyata ng'akaluka wedde ne banyagulula ebintu. Kati ye Kiambu balina obukyayi bwabwe. Ate mu Kenya abagobera ebyobufuzi byayo bamanyi
nti abachukuyu baina okulwana okwomunda wakati wabachukuyu benyeri nabeki yambo lutalo siru pia ne kujomo Kenyatta lwali omujenkaga abenyeri nabeki yambo ateba inamu okulwana okwabwe nenga baganti aboluganda bitabo bikonagana tebyateka gwo webali atito yingira mbiranye zaabwe gwo bwojobalumba atebe egatta ne bakubagwa na iya atebo baddeeka abenyeri nabeki yambo kubanga aga masaza abiri ge gasinzo okulwanira obukulembeze mu kitundu ekyo nyeri ne kiyambo jukira ne mwaki bachi yali ava nyeri kati nababo baba ne kampu yabo okuva mu jenkaga ekiyambo Jomo Kenyatta java kati Gacagua naye ava nyeri balumba famu ya Uhuru Kenyatta eri kiyambo kati wandi subident senator we kiyambo yandi badagamba kaba kutwale kubanga omuku babaka abe kiyambo we gatundu north bwe yali wagira kiteso kino munacho na assembly ya gamba nze nchi wagira kubanga walumba ne famu ya president Uhuru Kenyatta kakati bwe kyatuse mu senate ombaka jukira mu senate buli sazaliba no mbako omu ya abantu abaya londe bwa sazali ona senator owe kiyambo yomuku basoso kuwakanya kiteso kino naganti bino byabo yaye biwedde emirimu sisobola kubiwagira owenyeri nakola kyekimu owe muranga nakola kyekimu owenyeri wandi bado kimusubira mu kubaga kya guwajabu owe nyandarua nakola kyekimu owe kirinyaga nakola kyekimu kati wandi subide nti owe kirinyaga tayandi kiwagidenga governor wayo yomu kubatunulira kusikira gachagwa wandi subide nti owe muranga tayandi kiwagide nga aina abantu babiri abaveyi abatunuliddwa okulindidi nyoro MP we Kiharu Kiharu esangibwa Muranga omuline governor kenyine Dr. Irungu Kangata kakensa mateka na yi senator yagaenti apana kino sobola kuchiwagira kati amasaza atana agenkiza agaba kikuyu gonaga ayimiride mabuga gachagu sinti bamwagala ngo omuntu banu abamute bakwatagana mbyabufuzi na ye baze yo kucheka nti ono mwana wa waka kati masekati ga Kenya jukira baba darwanirira bamuvuma lwacho gama nti fabo kulusozi bamulima kakati bamulima langi zaabwe zaavudde yo mu senate batan obo bulubukulu nokusinga kugachagu wabu kubanga era ye kimukubya kwogerera bakikuya batita yogerera balala katika staba no bamutegera toyina kirala kyo mugamba munjogera ye Kampala gachagu wakati bomusanjaga toyina kyo ngamba baba ba senate batana abasingo kubaba kulu je tebanvudde mu ba wakanyize kitese kyo kungo auto inacho ngamba abamuvuddemu basatu ba senator mu masaza Embu Taraka Nithi ne Meru ago tegagwa mu Central Kenya proper bagwa mu Gema Association Gikuyu Embu Meru na yebo enimi za abataraka aba Embu na aba Meru zaawukana mu katono kuluki kuyu nimbi ofuzi batera kutambulira wamu kati kuluno baba de conflicted nti nga baba subiza nti ekifo kya kisurekindiki professor avita rakanithi bwetugoboli ya jamu kifecho kati obuzi bwo bwaguddewo ate bwe bamaze ogoba gachagwa amanya amala abantu batandiso gatembeeta agataveyo era bakamba batandiso dokayana nti fe mukwagira ekiteeso kino mwatu gamba wafe kakati ndowoza olaba nti kyewaki naga nti kino kiso kisalira ku njoye bibiri ruto nga amaze okumegono kati atayi nokunonya aba biri bano batabaganya ntia okusobola kuita bwe nonda ave Taraka Nithi bwe buvanjuba bwo rusozi bona ba murima ne bano bava mu buvanjuba bwa murima bano abatano ngate we wasingo kubaka lulu we wasingo kubaka lulu waliwo miliyoni biri yao ngenda kubanyonyola ntia bwe mpa bano ate bali ngenda kubagamba ki kuboko kuba gwa kubiri nga ruta alido olukwe mu professor Kisure Kindiki okwasoka mugamba no muga tovuganya kubwa governor gogendo kubwa mu myuka wange musaje watonata jayo na mpapula kusawe mvanyu nga muganti a tugenda na Rigathi Gachagua kakati atayi no mulimo munene ogudda ko kati okulabanga nga Gachagua agenda kugula ko lutalo masekati ga Kenya kati atoyi no kulwana nsiga zantia aba embu aba meru abataraka atensigaza antia na abakikuyu embera sinyangu na ye Dr. Mudachika twina ndono nyo dachika tang
okutibwa kwa harasi.